Fama. Beat Fama 96.3 Kampala ne 91.0 Masaka. Amawulire gakusomera John Mark Segawa, nga gakutuusibwako White Star Magic Detergent, sabbuuni w'obuwunga atukuza. Essaawa ziweredde ddala emu yennyini ey'okumakya. Mwasuze mutyano bannaffe abatuwuliriza? Gano ge mawulire mu bujjuvu okuva wano ku 96.3 ne 91.0 e Masaka Beat FM, ekintabuli ky'omuziki, ng'omusomi John Mark Segawa. Mu mawulire ag'essaawa eno, Bannayuganda okwetoola eggwanga lyonna enkya lunaku olwaleero bagenda kutandika okwetaba mu kulonda okw'abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu, oluvannyuma lw'okukomekereza okulonda omukulembeze w'eggwanga n'ababaka ba paalamenti sabbiiti ewedde. Olwaleero abagenda okulondebwa be bassentebe ba zi districts wamu ne bakansala baabwe, Lord Mayor wa Kampala wamu ne ba Lord Councillors, bameeya ba munisipaali ez'enjawulo wamu ne bakansala baabwe wonna okwetoola eggwanga. Wano mu Kampala abalonzi kitegerekese nti bagenda kulonda ba Lord Councillor abasoba mu 30 abagenda okukiika ku lukiiko olwa Kampala Capital City Authority. Ebyo nga biri bityo, poliisi erabudde nesekulabula abavubuka abeesomye okwagala okutaataaganya okulonda nti bano balyekamanye ng'akoza n'owebbwa, nti bino tegenda kubigumiikiriza era okulonda kulina kutambula mirembe. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano, Patrick Onyango, agambye nti bafunye amawulire agakakasa nti waliwo abavubuka abadde beesomye okutaataaganya okulonda n'okulemesa abantu okulonda wamu n'okulemesa emirimu okutambula. Kyokka agambye nti nga bayambibwako eggye ly'eggwanga erya UPDF wamu n'abasirikale abalala abavunaanyizibwa ku byokwerinda, bagenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nti okulonda kuno kubeera kwa mirembe era nga tewali kavuyo konna. Ate ebyo nga bitadde ku bbali, ssentebe amyuka ssentebe w'ekibiina ki National Resistance Movement, NRM, mu bitundu eby'amasekkati g'eggwanga, Godfrey Suubi Kiwanda, asabye bannakibiina abakikulembera naddala ku ntikko n'okutuukira ddala wansi batunuulire nnyo ensonga ezaabaviiriddeko obutafuna buwagizi mu kitundu kino eky'amasekkati g'eggwanga, babitereeze, naddala ng'okulonda okwa 2026 tekunnaba kubeerawo. Mu kulonda okwakomekerezeddwa okw'omukulembeze w'eggwanga n'ababaka ba paalamenti, ekibiina ki NRM kyakubiddwa akalulu nga kyawanguddwa nnyo bannakibiina ki National Unity Platform, ekyalese bannakibiina kino nga batakula mitwe. Wabula Kiwanda Suubi akakasizza nti ekibiina kyavaakoko ku mulamwa ku nsonga eziri mu bitundu bya Buganda, n'asuubiza nti ensonga zino zijja kukolebwako singa ekibiina kinaaba kitegedde buli nsonga, ate abavunaanyizibwa ku nsonga ne bakola n'amazima n'obwenkanya. Ye akulira ebyokulonda mu disitulikiti y'e Wakiso, Tolbert Musinguzi, alabudde abakozi be, naddala abagenda okubeera ku mulimu ogw'okulondesa awamu n'abayambi baabwe, obuteetantala kwenyigira mu kubba bululu. Musinguzi okwogera bino yabadde ku kitebe ky'ebyokulonda mu Wakiso ng'asimbula mmotoka ezatutte obululu awamu n'ebigenda okukozesebwa mu kulonda olunaku olwaleero mu kalulu k'abassentebe ba disitulikiti wamu n'ebibuga ne bakansala baabwe abakiika ku nkiiko endala zonna, n'alabula abakozi be nga bwe balina okubeera abasaale okulaba nti okulonda kutambula bulungi. Ye yabaddewo nga batwala ebintu bino ku lw'ekibiina kya NUP, era nga ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUP mu Nansana Municipal, Joseph Matovu, alabudde ba agent abagenda okukuuma akalulu ka NUP okubeera abeegendereza eri abantu abagenda okulonda, okulaba nti tewabaawo ngeri yonna yakubba bululu. Bannaffe, bwe gatyo ge gabadde amawulire gaffe ag'essaawa zino mu bujjuvu. Kambalekera abasisimusi Jjajja Ndobesa omukunja omusezi, Nakakyo omwana w'ababi ababiri, n'Amooti Omubalanguzi omwana w'ekyegegwa, nyina balungu akusikula nakakyakyali, babatwale mu maaso ne puroguramu Sisimuka. Nze John Mark Segawa. Ago ge gabadde amawulire ku 96.3 Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki. Gakutuusiddwako White Star Magic Detergent, sabbuuni w'obuwunga atukuza. Entebereza y'obudde ku 96.3 Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki. Tokulesayo nnyo mawulire. Katulireko ku Masaka City, anasiba atya mu nsonga z'embeera y'obudde? Naye nga jjukira Munnayuganda aba munnamasaka wenna ali awuliza essaawa eno, tugamba nti yes, masiki yo eriyimiridde etya? Tobanga bano abagamba nyina masiki, naye mubutuufu nga si gye bayita masiki, nga terina kyekutaasa. Joze gigolole, yambala, ate tujambala nga bling bling. Nekirala, naaba mu ngalo bw'oba olina wootuse nga waliwo amazzi, ate bwogaba tegaliwera babuuza abange kiki. Bw'oba olinamu accident, tambula ne sanitizer wo mpola mpola. Nekirala, weewala omujjuzo. Katulabe Masaka City ku makya, kijja kuba kiddedde ekyanamaddala, ate tusuubirayo akasana katonotono, naye ebiseera ebisinga bijja kuba bya kiddedde.